musajja yava ku kyalo ku kitundu gyemu. Ati nkubuulira n'abeekayunga bali eri bakukongoola. Bali proud of you. Ye bali proud of you so mamawulire. Nakati bali proud of you. Tekyali omusa nuisance nokyali nakyogamba abantu. Ani nkubuulira toyinza kudda wano kwemoola n'abamalaayo omusajja avudde ekayunga ng'olina legaseyo. Zeeyi nze omusenyu nguzeyo trip 8. Gino mitwalo 10, gana 2, gana 3, gana 4. Wana Uganda nzeze kaga bana insiga za mu balance. Nje nkiringa ko na ba big boys bange era ne kusawa ya lero mukuru ono. Bwene baze nyenyenyo. Mukuru Kayanja. Calvin Kayanja cyankoledde akinkoledde wano ngalumiddwa. Era cyagenze kukora ne nyumba takikoze nti bamugulide mbulire. Yaba dagira babwefanana. Kati nganze jya ne nkola bino era ne nzira. Era nkakasa bwemba wano. Nzira yo buzi. Era na wali bwena liye bwena vawali. Nadda yo sabira mu kibuga. Mula yanga mba nga utegude, waja kutegula, nze neda. Amagumba, onazako bunaza. Kuwanga, eri jetu wabade, ebyuma binje, ebi kutugila, bakuteka yeri, ebi mwebe, ebi chafu, ebi fuluma, nyo mbe langa tozeyo bulunji nyo. Nile sawe enu, enu, neje bubudeko, kuwanga uli mwana ansira na ye, sija gana. Bwenzira yebi nywa tebini mesa. Yes, kansubirenti muri bulungi amanya ne dobozi bampita Calvin Kayanja ndi musanyufu okubeera ne Mzee olwaleero. Mzee wetuogerera nza mulina. Mwuchi ulira bulungi, Mzee ubula mbugamba che. Ubula mbuya mbela. Buli kimu kitambula bulungi. Mwatu TV, JB, Supermania ya chikoze. Kubanga, Supermania banga nti akasusuko ka. Nange nkalaba. Yere ya golo dene vinyo wakati ndi mufubuka. Awande baga ati Mzee ate ya tusa ati ya. Gwo ulira ati mibili jona. Misu wajitambula bulungi. Ndi flexible. Flexible. Kale, kaneba ze mwake nsuso Supermania. Kwa Mzee wabaga nti ebinywa. Kwa Mzee jisewa banumubere mucha utemuko la duji lokati ya kasusu kachuseko. Supermania ya tuku wawo krediti yao kubandi Mzee alabika buati. Ania kuambazo lwariro Mzee. Ile yo anyambaza yo JB. Jembi tailored fashion. Jembi tailored fashion ono gweba gamba akore ngoye zomutindo. Ngoye zomutindo. Kangweba zemu na awa. Ila yo no katikola wagwendiko. Sibwe na zene ye munaye watebwe nadda yo baja kulozo baono mulale. Nzira yika. Kitufu kubanga nange ndabi ombuza abuza. Jono jembo wafo wibirango. Ah, tolaba. Niatu mchala. Mana ombuza abuza munti ono jembo wafo wibirango watu ono Kampala edition. Ero mchala ja kulozo ntino ninayo mkazo mulala ya. Jono wafo mulala. So kaneba zemu jembi tailored fashions. Mweba lukula anti Mzee mumuteka kumutindo. Ono siye Mzee ato uomu chalo ono mulala mu. Alimoru Superman yokubanti akore duwa koka sikini. Che kitofu. Kasauna wakaulidoti yango tuseyo. Era na katika shigade yeyo. Mzee nakulabye ne chara ne nti amune ka twebe. Twebe za Mwatu TV. Mwatu TV muyitirivu. Okubanti byomuye na. Atukwataganya mu buli wamu. Buli omuye na nasobola. Atukwataganya buli muna asobola okunda bana. Asobola kula bajja. Era nawe undabidawo ku Mwatu TV oyo. Nimanya ndi Mzee jali. Ate era ne the final channel kozo mulimu gwa manyi. Bonna bakozi. Omayinze njagala nnyo Mzee okweba. Bonna bakozi. Njagala nnyo okweba za abantu ababereddewo omuntu mu mbeera yonna. Era bonnaabo bonna abali okwo. Kubankulaba ku kyano nyingi. Uganda Byogere, the final channel, n'obanga kubanti. Ono ate bwe twazirunda Uganda Byogere kubanga bwe tuva. Nze nva wano ne ntuuka wa. Nze olundi tandikira ku nze. Mutuuke ewuwe gy'abeera. Muli ba ku kyalo kimu. Muli ba ku kyalo kimu n'eggombolola limu. Ekituufu ekyo era kikulu nnyo. Omukulu tebandeke MP. Omukulu tebandeke ye MP. Nabala amukolagana. Owa constant. Era ye yasooka etafa. Eria seminti ensawe kumi. N'okunda bisa ku simu. Generali mpuli ndabo bulabi nga tubogera nga banda bila ku masati. Kati kyala bila ku masati ba ku masati. Kati Mzee si wa sati ono Mzee mulala. Ndi mulala. Tebande ke Charles. Charles MP bali konsekwensi. Kangwe bazenyo we bale kuyimirira na Mzee ife tusima.
Era yatandika. Omulimu guno. Omulimu ogwo. Ogwokulaba nti ogwokulaba nti ennyumba ebako wetuuka. Okiwulira. Nakulabako ne mupiki wanuka. Mupiki wanuka oyo era tebandekebwa jja. Ndozi engeri gye babeera obumu. Naye yamugamba omuliraano gwokya bbiri. Bagamba yakusuubiza omuzindalo gwatuuka ssebo. Seminti ensawa 16 zo zaatuuka. Zaatuuka. Nampa ne ku bitabo. Abaana b'essomero babeere nga batandiikiriza era n'agabirako n'ekyalo. Naye mbu yali avaayo n'atusuubiza omuzindaalo ogwo tegunaba kutuuka naye tumusaba, tumujjukiza nagwe gutuuke era manya gujja kutuuka. Honorable Oweekitiibwa, tweyanza nnyo ensawo za seminti zaali meka? Zaali 10. Okuba nti wateekako ettaffaali eryo ddene nnyo? No, zaali 16 kuba tebandeke yaleeta 10. So mukulu Kiwanuka MP honorable yaleeta 16. Twebaza nnyo bw'okwatira ku taata waffe ennyumba ye n'ebaako w'etuuka. Omulimu gwe tuliko olwaleero gwakulaba nti ennyumba ya Muzeeyi ebaako w'etuuka. Tusookera ddala okwebaza abo bonna abalina ettaffaali lye wakola. Bangi nnyo abaaleeta tayirozi n'ebira tetuyinza babuusa maaso. Abatayirozi abo sikyabujjukira mukama naye era ne wabaawo nebandeetera TV ne sola n'ebirala bangi. Mulimu n'abaasaba obusabye essaala. Noli ya sharinga, noli na atambuza. So, bantu banja baina chebagaseko. Mwebale nyo. Ila na kwebaliza ako kuhoya avalisi. Na ya wakozi. Kuvanga ila na ya wakozi. Asanyu se mungeri ye mu. Chekeza. Mwengamba. Uluwa ganti sebo mwebali ledelo kutudu kilida. Inga chiri nganga, avatambuza vigere nga mugenda kukuzika. Walinye motoka. Na wabira unga vivasi avasuza. Abobo na nawa kutemu nsabo na bababa vivasa. Chitufu. Chekeza mzai mwengamba anti. The final channel webale. Kulwa Superman ya nebidala. Bona bona abakoze omulimu guno. Osanyuka nnyo nti mba nsimye. Final channel. Oyo si nyinzo kusanyuka bo butasanyuka kubanga obanga obanga tagira. Oyo nyinzo kusanyuka katono. Ya. Mzee, osanyuka nnyo kulwa Superman yono. Oyo nyo. Eh? Superman ya nyo. Ila ye yono kati. Eh? Gola bawa nani. Nete ila ni Jemba. Ebinyo habi ye gola. Unyambala ichuse. Atoe la ito mweba. Katoe ono tomukera gela nyanori. Wani? Naluwa. No gambo no the final channel. Dada. Tomukera gela nyanatenu. Ate ndeta Matu TV ya kozo mwini. Matu TV ya mwiti lifuza. Ila ya ande sena wano. Chitufu. So mbeba za nyo. Na abu alayo na jetuba de. Chitufu. Kati atoe yo Matu TV yo oyo. Ate kensuso na koka muwa. Nani? Superman ya taya mwena vila kumwatu TV. Kumwatu TV. So, oh, yeah. Mwena wa media, haba kuata Muzeeyi, ne mumu jaje, mumu je, ne mumu leta muwanuari uruwari ilu. Beba zuwa. Beba za nyo. Definitely. Mwatu TV na haba lalabanji muko zomuli mguwamanyi. No. Ne mwoshe ya ringa, nola iki inga, na mwabasa bila Muzeeyi sala. Uruwari ilu Muzeeyi inza mulina, erango umuli mguwe tuliko, wakulaba nche nyumba ye. Eyo mchalo. Mchalo jembele la jensula. Jabela. Ere nyumba mwemva. Ere vikenti ni Muzeeyi, era ndisere. Iye nti serebu. Sibi ya gati serebu ngatabe na mbu yumba yumba. Yumba yumba. Sika sereke burungi na madirisa temuli mwye ya serebu. Ewe wa nyumba. Chekola. Katisa mzee njagalo tunyonyole nyumba inetuse wa iranze intandikide wa. Kati. Pastor Ujingo ya pima enziji na madirisa na nagamba gomugandekere within this week. Ila tulinda. Kakati. Ekisigadde omulimu gukolebwa era etafaali lye naggyewo omukulu ono. Jemba? Jemba ono. Supermani yono. Ekukolonde ebinywa. Fe tugenze okuvaayo. Eryeri yabatandise okukolera. Twagala kulaba natuuka tubuuza mukomyewa. Gukomyewa. Kitegeeza Supermani yono omulimu guno yagutambuza. Yagutambuza. Gulinako we guli. Era akyatambuza. Okusinziira. Era n'agamba nti weguba gutuuse wegutuuse nga gulina we gulemedde. Nkubira ssimu. Era nyongeremu amaanyi. Nyongeremu amaanyi. Nga kugamba nti Bannayuganda tetuwagire Supermani. Naye omulala bw'abeerawo wano n'agamba nti oyo Supermani yamusoomooza. Nti ate erya ettaffaali lisinja ddala liri. Ekitegeeza kati bali ku plaster. Bali ku kutungirira. Bali ku kutungirira. Bwe bavaako kya plaster. Plaster. Ensawo ya y'omusenyu egula ssente mmeka? Emotoka y'omusenyu trip. Emitwalo mukaaga ewaffe eri mu kyalo. Egula trip. Mukaaga. Emitwalo ana ge nnina mu nsawo yagenza kugulira trip mmeka? Kati. Ziba munana. So kati Muzeeyi nze omusenyu nguzeyo trip munana. Gino mitwalo 10, gana 2, gana 3, gana 4.
Wana Uganda nzeze kaga wana insigaza mungu balazi. Habala baba nazimala mumazi. Samu zei, akase ntako. Mutima murungi, nze nkwa gala nyo. Edabwe nakulaba. Nengamba bakulu bano bakunde itere wano. Nkuwe obuyambi bwangobo. Ochitegedde bulungi zirage kamera tuzirabe kati sente zino mukuru neba abanebaza abogera kwebaza nebaze kati muzaiba tebagandi bichupuli obalaga ngali mweri mweri ngali mweri uyi ngali mweri onotaiza kuona bichupuli kubambe kampuni nambe kampuni muzai ngali mweri ngali tebwera bweba mwera kirekeze nsi nawo yinzo kubera ne bichupuli munsi wango twende ko butozi wali bali ko nebiyo kinyaha papa tchepane tubuza nti olwa katambya kade katambude interview ezimu ku bitupe jimu ngola ko utali mu matiko ngeri muzedi yala bisimu eri abantu kikyuse ko omusisinkanye mu labi omuntu face to face olabye nga kikicho wa mulabye kyanja ulo kuchino kuchino so akatambi nakalabye era nenfuna nokunnyonnyolwa okuva eri abakulu abamu nga abayuganda byogere ne final channel ne banyinyonnyola nti wabade problem mu bakwata live videos omayibwe baba abantu nga ba broadcasting live mubamu ebintu ebiyitira kubante bafuna budde bukolachi busala n'ebigendererwa byekyo tebyabadde ekyo kubanga muzee byanyinyonnyodde nti omusajja wa supermania atali kumuzimbira nyumba werovu ekyo kyetwetaaga tegeza tebyabadde bigendererwa bibi bya kumusuula okitegedde atera mu ngeri yemu yabadde yakamala okunyonyola nga okunyonyola ebinywa bino kubigolola nga anyambaziza uniform yerije nabadde mvudde abana we bankwatidde nga balowooza tikirala kakala te mu ngeri yemu muno mu kibuga namu abaana bange ninamu baganda bange bwe bakasuse obutanyi bakiraba bubi nawe ekintu ekyo tekikutyobole kubanga n'ekyambalo kyenabadde nakyo nga bwe bakuba ebifaananyi wano kiraga kikirala ne banteekako omuwala eyabadde ampeeweeta ne balowooza akuteekako sikunteekako naye nembeera kale kanongooseemu nembeera n'omuwala ono eyabadde ampeeweeta nywa ku juyisi kyokka nga wano abaana baga taata ate kino lwaki ekintu ekyo tekikwononera omutindo naye wewe tutyo bituba nti tukitereezezza sikibi era neyakikoze yabadde nkakati ngaabo bwe bati ne bagenda okwongeramu tetubimanyi ne bagenda okukola ki tetubitegeera awo naye nga bwetwabadde bwe tuti so ebigendererwa byakatambya kakafulumya nina ekibuuzo zaero da final channel akatambi muzee yonyonyodde okusinza akatambya akatambudde abantu balowooza wavuddeyo mu kyalo bagamba mwakoze ensobi okujja muzeeyi mu kyalo ne muleeta mu kibuga nnyonnyola abantu wavuddeyo mu kyalo oba ojja mu kibuga n'oddayo mu kyalo nze nkiringako na ba big boys bange era ne ku ssaawa ya leero omukulu ono bwe neebaze nnyo mukulu Kayanja Calvin Kayanja kyankoledde akinkoledde wano ng'alumiddwa era nkyagenza okukola n'ennyumba takikoze nti bamubuulidde embuulire yabadde agiraba bwefaanana kati nga nzija n'enkola bino era nenzira era nkakasa bwe nva wano nzirayo buzzi era nawali bwe nali bwe nava wali n'addayo saabeera mu kibugamu mulala ngamba nga otegudde bajja kutegula nze nedda supermania yakozeeko ebinywa abamu baafunye okweraliikirira nti muzeeyi amagumba gati asobola okweta nnyonnyola abantu amagumba onazaako bunaza kubanga eri gye twabadde ebyuma bingi ebikugira bakuteekayo eri ebimu ebyo ebikyafu ne bifuluma nobeera ng'atozeeyo bulungi nnyo era essaawa eno eno negye bubuddeko kubanga oli mwana nseera naye sijja kugaana bwe nzira y'ebinywa tebinnemesa Amina sawa.
olokuba nti osobodde okulaba omutindo so. Nenebaza ne banna Uganda bonna abakyusa obulamu bwo bonna era baneebalize nnyo bonna buli abakyusiza so bonna buli ali wano okutandikira kwerina bakyusiza n'okulumirwa ono ate alumirwa n'okulumirwa eriyo ababeera nga tagaba naye ate ng'alina naye ono kale yeerekereza k'alina nange nampaako era nga nnumirwa era nange mwebaliza ddala Zona zivudeyo. Mugaso kwa internet ku transforming abulamu. Amina so. Tulime kujifula ambi. Si chiwama. Mwe bali nyaba chikuze mere ba blogger. Mwatu tege. Tege. Mugaso kwa fewa nsiko akono nira bulamu. Kabula kwa sanga. Kwa kuongerako. Esawa zenavudeka. Ono kutusa kakati. Kiba kitegeza. Kwanga mvude wano abantu abalonde basigala ne bantu ala. No mkulu ni bantu ala ne nze nende ne sindi sabigere ne nkomawo papa bantegede simanyi kubanga yaba singo kuntegera papa de one eri balabe bali ba mera bayigide ne bafuna abalabe muntu ali smart musaje muzeye musaje ali atia songa tendi sirebo wanje okay gravity yaje performing wanabanga performing ebintu bi Yo muko bantu abankoze training je ndiko ku training nyinzo kumuleke bali. Techo techisu techimanya mateka techikontana naki wabolera kiberawo kugamba kuberawo okwesanyisa. Era we kuba nti kola mukano nsoma. Zaya ya Jemba wa. Amina. Ebweru awo. Ninja oboyo asikana kubanga akya galo musenyi. Oja kutuja dakika 5 zo kazima ngatuvude wano. Nze sigana se. Abantu bange bali bakabe nyo. Sigano mkulu megundi manager atobidi. Chagala toga ya ndile. Aha. Nebale yusabiro bene namba kwezigendo ita. Ero yoye nyine. Kale. Yoye nyine abirina. Sabo sibule kaunti yini. So mwenaba na Uganda sabo kubeba zake nsuso nti mwebale okufula muzeyo yona ensonga atero kumfula omuntu gwali lero. Kya makulu nnyo nti muzeyi twala bakafaananyi kamu olwali musobodde omukumututuusaako ate era n'okukyusa obulamu bwe mbeebaza buli alina ky'akoze temujja ng'okwo nsigadde nze Calvin Kayanja muzeyi nza mulina era yongera okukubira omulanga n'abakyasigaddeyo bakolenga bwe mukozi kubanga okusitwa n'emmotoka njagala ne pikipiki njagala Nti muzeyi agenze muzeyi bwe banyinyonyodde buli kimu n'enkola ki n'enkitegeera nti omulamwa n'ekigendererwa tekyabadde kyakumusuula kyabadde kyakuba nti abaako byafuna mu nsonga eno naye nga bwe mmanyi nti buli kimu kibaamu ebigenda obubi oba obulungi naye amakulu tulabe muzeyi biki byafunye mu nsonga eno kye kituufu So mbagala nnyo. Ekibuuzo kyambuuza muzeyi. Okibuuza ati? Nkibuuza gwe. Eso. Emabegaka awo obadde tokyali mawulire ne bagamba serebu yagwa oba. Nanti olaba abasinga babadde tebanaba ndowooza kunda naye ng'ate gye ndi babadde tebanandaba ndowooza nga balowooza nagwa bali ababikolako naye bwe tutuuse ku kino ate n'ekyolwaleero n'ekyenali eno wasa. Ani? Supermania. Tena kenu kino kati kyendiko wano. Bangi bajja kujera mbasaba bajje nkyaliyo era wendi sigwanga. Okugwa. Anti kwe kugwa mu amanyi n'ogwa n'obeera ng'oli ku setback. Oze mabega. Muzeyi omwana okudde bulungi. So waliwo ayina ekibuuzo ekirala? So bannakayunga tubaagala nnyo. Omusajja ono tumutwala nga omusajja w'amaanyi muleme kumulaba mulowooze nti wa muzannyo ono takyali bali okitegedde ate era nsabira ddala mumanye obwa serebu bwe waliwo ab'emitima emibi ku buli ayiseemu abantu b'okukyalo muloga naye ono temumwesimbamu era bagambe tebalekerawo okumanyira kubanga oyandeetera tivi ng'amanyi nti ayagala mbeere ku mutimbagano Baleka omukulembeze w'eggwanga kale ayogera nga baagala ndabe bwayogera. Wayitawo ennaku bbiri ne baagala okugino n'okugiswamu okugitwala. Okugimba. Babeere beegendereza. Mubeere beegendereza amaanyi agali ku muzeyi Jemba.
Mubelebegendereza kubanga amanya agali ku muzeyi Jemba. Singe gali agabulijjo. Ono muzeyi mulala. Ono muzeyi mulala. Amina. Ono muzeyi mulala. Checho. Edition version indale no. Eno version indala.